Katikiro Charles Peter Mayiga Maziga Merere abantu bamutabukidde bo baagala Kabaka obutambi ogenda kubanga obufuna masaawo abasajja basatu munanga ate baagala mwana wa Farida Nakaziwe nabyo ogenda kubanga obifuna masaawo Rema Namakula David Lutaro nabo kyetaagisanga mbeera biddeko Fulufiga naye atajjeeyo enjala kwabo abavunaana Katikiro nti baagala Kabaka wa Buganda nabyo ogenda kubanga ate obirabirako masaawo Dr. Jose Kamilioni ne mchara we Danira na bie bivayo sibirunji na kamureipi mchara bindeba Maziga Merere mugamba mtia mwasibi mtia bantu bange kansubire mulibulunji ba mikwano nge nkura ya fe mbasaba video no mujimpele like era nensaba gwewe na atanda ba kusubscribinga wanokusubu ya news extra nti mkwano subscribinga ero nyigene mnotification bero lemesu wanga vyo na bie mba antieka ye wanokusubu ya news extra nanyo ngelo kusabira mwemwe na abarade abakosefu tisaba ekisacha mukama ate kibatukeko ba mikwano muddemu nate okufuna wama obulamu obweyagaza sigenda barisa ya dena katono hiranga agalero tugatandise no muyimbi Rema Namakula kota do muyimbi David Lutalo banono munange nga bafulumiza kulabo ne mama lyo luyimba kwegamba do muliro muliro lunyuma bitya aha eranga gwe na retaze nsawa zonna lulindirie lujja luyitibwa Love Commission abanake aha Rema Namakula otwagaza ki era nga bo bajaji batandisedde okugamba mbu mamba luno luyimba bo empulira gye baluwuliddemu mbu Rema Namakula alabika ali kabadi ate kazikizaawo bakajjawo kiboziboozi kino kibadde kitambula ekya Minisita Nyamutoro kotadde Edikinzo kale otuli mu side ezeeyo munnange mukyala bindebo lunaku lwejjo nga womanyi kuba tumanyi bulungi nnyo mukyala wa Maswaperi nanga ye kwasa ekifaananyi nga yangali mu kiteteeyo ekyo ekya White nga wokirabaawo naye abantu bagenze okutunuulira bino ebifaananyi wamma nga byanjawula okugamba nga abantu bali babiri ne naye ate nga okugamba muntu ali omu reipi ne bagamba yi bannange kamera owokusanyuka TV kiki bannange kwegamba reipi kye yakukola kuba munnange womutunuulira wano mu kiteteeyi kino ekya White mukyala alabika bulungi nnyo ye bannange njogere kindekeki wamma nenyindo nno si nene kugamba ng'omwetegereza Nena ye bo munnange bajaji bamaze dda okukizuula baagambye nti obuzibu bwa kamera ono ali ku TV ate reipi kwakolera ndowooza munnange baafunamu obutakkaanya mu ngeri emu oba endala bwe ziweyongerayo masaawo ninaakatambi munnange nga omubbi alumbye omukyala w'edduuka n'amukakkanako n'amutuga ng'alina ne pisto bannaye ng'ate alina n'empingo naye naye ky'omukisa omulungi abantu oluvannyuma lw'okumukubagira emigo gye bayita vaawo mpitewo amazina ayogera omusirikale eyamuwa pisto kwotadde n'eyamuwa empingo kale akatambi katukalabe ate tujjemu ekyokuyiga batweyongere anaye omusajja abadde anzise yusi my top anubye mu dduuka kisajja kibadde kinzise bannange kyokka siina ssente mbwayagala ssente abadde antuga mu dduuka wano kituufu twandibadde bajja bamukuba okuba eri mukasenyi n'afiirawotemwemuddamutebakubire ku dduuka wabafiira Embeera ate bwe kiwe yabadde munnange y'omutemu ng'amaliridde okutta nannyini dduuka atwale byonna kale byayagala bwe tweyongerayo ne Danira ono nno munnange famire ya Mayanja kyenyinza obajjukiza nti bajja mwekuwulira mulago munnange okuvayo baafuna obutakkaanya ne Dr. Jose Kamilioni aze ng'asonso n'obugambo buli nno kwegamba obulumira ddala nga aboolekeza famire yaani ya Mayanja famire kati munnange nga w'ogamba nti omuzadde ogamba obeerawo ng'oyimi ddewo ku lw'omwana wo munnange amama wa Dr. Jose Kamilioni waliwo awo interview mu gyaliko ne bamubuuza naye naye owulira otya munnange mukamwana wo Danira ng'ayogera ebigambo ebibye eri omwana wo munnange awo n'omukyala mama wa Dr. Jose Kamilioni n'addamu n'agamba nti munnange bamulabidde bukulu naye naye ate beefuula bamumanyi nti munnange oyo omwana wange Dr. Jose Kamilioni nzenzeka amumanyi kw'otadde taata we ne baganda be ne munnange ye yeewuunya nti abantu abamulabidde obukulu
ato kuvayo nebo gere ebigambe yobyonna ebiyitirivu ngagamba mukamwana we yali mukyala Dr. Joseph Kamiyo yani Daniela ho munange Daniela oluvannyuma lw'okulaba interview n'agamba gwe nono tonda banga munange yavuddeyo n'amugamba gwe nnyabo nazaala wange sijja kwetondera ate era sikwetondera ate era sigenda kuzikiza ze munange omugambo go nkyagu tokomokera ddala ate era sikweguya seetaagana kumanya toyina kyoŋŋamba Daniela, hey, unangate, waduli msaidi, zeyo mbufuzo ono ye, bagenda mwe kuulira mulago. Ne mama, cheba mkola, chope gamba kintu chamanyi nyo, olaba banange taweza. Aha, katusabate, obusungu bukakane. Munange, mbade mpita itanga sigwa ku video ya mwana muwala, ngali ya wasalo, mugambo, ngagamba, mbu munange, wachoze ni beki maziga merele, konzo wage nti otyo, mbu munange, choze ni beki, ne dictator Amir, beisi nga nyanga babigombo era munango oli walengera munne yakyuka naddayo mabegambo bayawukana oluvannyuma lw'okukola eri bafidde omanyi Chosen Beki yakwalira dictator Amiru bafidde katubirabe Big Vice obadde okimanyi dokita Amiri yanobadda Omukyalo olwamala omukolera birthday gye yateekamu obuwumbi n'obuwumbi bwa ssente omwami n'asiba engogo n'agenda mwana gwe Chosen Beki naye alimba n'olyoka ositula famire yonna n'ogikuba ewaka mwana gwe Andi kabali ku mukazi munnaabwe bageya nabo bajja kukiraba fo obufumbo bwatulema dda. N'abayina ssente babakyawa bino bya mpuna. Mbu maama wa Chosen Beki abeera akuba obusimu ekiro ng'agamba mutabani komawo ewaka. Biebyo wa mate ebive wa Chosen Beki ni dictator Amiru tebisanyusa mu ya denno na katono nina ye mabega kawo Chosen Beki yakolera baba nange birthday nga nungi bitia era yayita mikwano gye okwali abayibi no bate kiki nga tetunaba kumanya wa ma oba dada kitufu baya wukanye oba tibaya wukanye kuba ngenze ko ku page ya dictator Amiru ngoluna kureja ate ya postinze Chosen Beki ko tadino omwana we kale bibiri musaidi ezeyo wetwe yongerayo no yimbi Carol Nantongo era nga munnange abantu bavuddeyo ne bagamba nti Carol Nantongo ekintu kye yakoze babadde basaba n'abayimbi abalala bakirabireko munnange basanyusenga bafaanizi baabwe oba abantu abababeera ku lusigire kati ng'ono omuvubuka akola ku Carol Nantongo enjala munnange yali ayina emikolo nga talina ssente zisobola kusitula Carol Nantongo kugenda ate kumuyimbira ku mukolo gwe kale Carol Nantongo n'alaga omutima omulungi omutima ogw'ekizadde munnange n'asapra izinga ate omuvubuka ono eyali amusala enjala nakati era yamusala kale wamma abantu bo bakisiimye Carol Nantongo kye yakoze bwe nkongerayo ne Brenda Myers ono nno nga yali mwana muwala nga yeetundira Dubai kale ntunulidde bino ebifaananyi ne mpulira nga wamma nga nze omukyala omuzadde n'amaziga ne gampitamu kale banaye nkubiriza ffe ffenna abawala banange tuyige obulamu bwaffe obuwa ekitiibwa tuyige obulamu bwaffe obuwa valiyu ono mwana wala yali ali Dubai nga gye yeetungira wamma yenna ng'anyiranga ekinya ekigudde mu mata ne naye ebivaayo saawa zino biragira ddala nti si birungi nga omanyi munnange amaala gano go gatuwabya nnyo basobola okuwaana nga woyina akabina nga woonyiira nga wookola ki munnange naawe ne weereega notandika n'okosa n'ebiragalagala kugamba ne weefuula ekitagasa n'ate nga munnange amakungula gagenda kubeera nga mabi nnyo nnyo ddala kati nga wetulaba ono omwana muwala eyali anyirira yali akola kine ng'ebikolwa bye byali tebisanyusaamu yadde ddaana kamu ebyokwetunda ate nga mwana muto bwe tweyongera ewa Farida Nakazi we ne bannange abantu simanyi na kumanya ky'olina omumanya bo bali kaweefube baagala kumanya ani taata w'omwana omutuufu era nga bwenjogerera saawa zino twakamanyako abasajja basatu naye tetunnaba kumanya kuba n'abasatu ani omutuufu kale nga w'olabaawo era nga ne Bruno ke naye musajja watu talubuzeemu ne maama Bruno ko kuva Farida Nakazi bwe yazaala ennaku zinaine nkyuka gye yakyuka
muka mwai no mtu wa postinga kwe gambo wanga shira ganti yedata wumano mtuofu nina yate waliyo baseka dama ababili kwe gamba wama tuliawa ataba mba gamba wali womugaga munange kuyazali de ya muteka mwawe mfimbi la ya mgamba vane ku TV nzi nja soro kulabila kali wama tushari ya utotunaba kumanya ani mtuofu nina ye wali womusajia mkulu ononunga ya vudeyo na alumiliza Farida nakazuwe na agama munange ye ulida kuyo kugamba kubira nga bakumiravu yawe mungu kutunga omulaba omunange nga kakasa nina yuno musajia sikuwe kusoso kugena nga ajweteke ebigambo ku bantu imabega kao ya vayo nga akaba maziga maiti nivenye nyo nga agamba nti lafu mase mchala we mbwira ya muwane sente lafu mase na mwegana na abagama zo musajia sikurachi simu manyi mularo munange tuwale tuliao Farida nakazuwe oluvanyuma lw'okumalirizo kuzala nga aleta vayo na agamba nti omwana uwe kali we tuli musa bwetu genda ko katsona mu bibathi de honono nga viji Alexi yazali wama olunako olwaleero era nga kwate bwavudde yate naye baza omukama olw'okumuwa ekirabo ekyamaanyi wamaddala ate ekyobulamu era n'asiima n'amwongerako omwaka omulala viji Alexi ono amunange aweereza firimu ez'obwa katonda kwegamba firimu ezizaamu abantu amaanyi firimu kwegamba ezibagumya abo bonna abadde baterebusa oyinza okuba ngo badde yungo ine bizibu wamange ebintu byo byakutabukirako ddala gwe kola kintu kimu ate egenda ku YouTube teeka mu viji Alex the Truth Teller wamate oja kubanga olaba filimu enungi ez'obwa katonda filimu kwegamba ezizaamu esuubi wetweyo bwetwe yongerayo kukubanjwa kwa Kabaka wa Buganda Fulufiga muyina masa omunange ngate ajiye enjala kwegamba wama nga yena munyika avumuzibu nnyo nga tasalika ko musale eri abantu munanga ate abavuddeyo ne batika kati kilo Charles Peter Mayiga kubunkenge munange nga bamusaba Kabaka wa Buganda abagambye badia oli gwe mubanje si mwana muto ategeera bulungi nnyo era buli kimu ekiba kigenda maso abeera akimanyi nti yetambuza yeri ye yambaza banaki Fulufiga muina masa una mwateka musoke mwera bileko ngato komoko omugambo guli omuyisi venyeri abantu munange ate abata dekati kilo Charles Peter Mayiga kubunkenke nena ye era Yesu wadabyogere naye babantu tebetaga kumanya bo bagala kintu kimuchoka Kabaka wa Buganda ana kakatambi ngenda kuba nganka batusako masa Fulufiga mukambwe muko era agambi wama bomo baje kakajanja katukalaba akatambi waliwo abantu abawadde eddembe ku TikTok ne ku social media okumanyira abantu ab'ebitiibwa abantu abakulu okuvuma Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga mizina mwa mujjawo olukusa oluvuma Peter Mayiga Kabaka gw'omwogerako Kabaka muntu mukulu yeetambuza yeeriisa yeetwala w'ayagala ne waali amanyiiwo n'abaana be bamanyi gy'ali Kabaka yalonda Charles Peter Mayiga Katikkiro we Katikkiro si aina okulagira Kabaka. Taina lukusa lulagira Kabaka. Bawamba mwana muto. Bakweka baby. Bukazi muno bukadde buno mufo kyo kusimba bijanya le nkuba eto nya. Kali ku TikTok kala kale bulende balimu. Oli mu kiyumba kuta toilet za bakama abo. Ozile sewo vude ku mirimu jo. Obanja Ssaabasajja Kabaka ovuma Katikkiro tolumba mirimu tolumba mirimu abakuta toyi tolumba mirimu mukuta matamoga mwe Kabaka Katikkiro mumuleke mukuta matamoga mwa masefuria wali nyama ilo kalana genda kwoza masuwani ebya Uganda bileke bizimulekera okurejuri okuvuma nga abantu nga Katikkiro sangala ambako mumuvuma no bulwala bikako ne mumuvuma Katikkiro Kabaka bamuvuma wano mwana yavuma Kabaka namukumula bwati navuma bana mwali ludda mabakuba ndibuli buzemme mwali wa tukamene kani mumwagala nyo bamuvuma nga wali mwali mwasanyu funyo mwali wa bibadde bigambo bya Jennifer Fulufiga nakangubi hate munange nga tabukidde abo bonna abavuddeyo ne bavuma Katikkiro Charles Peter Mayiga munaye nga bo bagamba nti yamanyi amayitire ate agasaabasajja Kabaka wa Buganda kale ye agambye kino ekikolwa abantu kibavuddeyo akivumirira ne naye ndowooza munange abantu tebawulira atolowooza Fulufiga byayogedde babiwulira era nga maaso wano waliwo obutambi obw'enjawulo nga bo bagamba tetwagala kumanya tetwagala
twagala kutunyonyola twagala kintu kimu kyokka kabaka waffe kale yekyo olina okumanya Katikkiro Charles Peter Mayiga wama akayinjako bakamutadde ku ddala era ngenda kuba mbaterako video wano maaso munzikirize mbasibulire wano omukama abampeere kyonna kyemusinga okwagala gwe wenna ayagala Suvia News Extra omukama abankuumire kale katebaagala kirala wabula ate baagala kumanya kabaka wa waali awatuufu akatambi katukala omukulu ono buli lunaku tumunyonyogera naye nga taseka leero baaba asese baana bamunyonyogedde wakoze sitatimenti eno wagambye ogenda kulwanyisa bannabyabufuzi okyogedde oba naleero ogenda kulwanyisa bannabyabufuzi abaagala ebyo mwe bye mutaagala ogenda kubalwanyisa ogenda kubalwanyisa otya nga buli lunaku bagoba abantu ku mataka abaganda batta abaganda basiba abaganda nga mugamba obwakabaka tebulimu byabufuzi kati gwe munnabyabufuzi ogenda mulwanyisa otya soko tubuulire ye kati soko tubuulire ebbanga Museveni lyafugidde eggwanga lyaffe emyaka 4 nga tomulwanyisanga tugambe nti byakola byoyagala mukama awo Ssaabasajja Kabaka buli kaseera gw'ojja n'otugamba mbu yakutumye Ssaabasajja antumye Ssaabasajja antumye yayimirira n'agamba obwakabaka bwe buli naye tebulina buyinza ani yatwala obuyinza obwo si Museveni oba Ssaabasajja yali abugamba ffe ndiffe tulina obuyinza bwe kati bw'ogenda n'omiitinga oyo omusajja omutemu atemudde abaganda abbye abaganda agobye abaganda ku mataka bannyina baffe bali mawanga ga bawalabu gye babonaabonera omuganda tanoonya mulimu mu ggwanga era byonna gwe tobirabangako olaba bano busimanyo naaganya ebyamasaza awo n'oyikangula eddoboozi mbw'okangula ku ddoboozi kasajja gwe kasajja gwe nkubuulira kino twagala ozze mu mazina gaffe leka tukukunkumule eyeyita omweru tukulage nti wano yataddeko ngoye enjeru eyeyita omwerufu wayambadde bwamba ngoye enjeru naye munda oddugala kasajja gwe oddugala nnyo ebbanga Museveni lyatulugunyiza abaganda bwe wayimirira wagamba nti temugeraageranya gavumenti yobote naye amini ku ya Museveni eno nnungi nnyo Ssaabasajja ku kye batuusizza ku Buganda 2009 walaba ebyatuukawo nga ne Ssaabasajja agaanibwa ogenda ne Bugerere osegera ebyatuukawo wabirabu ne batta abantu gavumenti eno giwaana obote abantu be mukiikirira kubanga obuvunaanyizibwa bwammwe kulaba ng'abantu abali mu Buganda bali bulungi so si kugenda mbu kusamba mipiira si mikolo musimanyi kudduka kugenda ku mukolo gwa Kabaka abaganda bali batya bwe buvunaanyizibwa bwammwe era gwe mugaso gw'Obwakabaka omuvunaanyizibwa bwammwe nga mmwe abakulembeze obote yagoba Ssaabasajja twanyiiga nnyo kituufu naye yalekera abaganda ebyabo amini najja n'alekerera abaganda ebyabwe Museveni azze akomezaawo Kabaka atutteko abaganda buli kyabwe kati ani asinga ofiirwa bwakabaka kudda kyeki kyetufunamu nga tebulina buyinza ng'omusingo kutwala byaffe kyoyagala okuŋŋamba omusingo kubonaabona ffe tubonaebone kubanga Kabaka yewaali ffe tubonaebone kubanga Katikkiro yewaali ffe tubonaebone kubanga emisinde gya Kabaka Kabaka watege mbwe bategeka birthday tugendayo kyomwagala otugamba mugundi mwe temuli tetuli basiru tetuli basiru tetubangako basiru tetubangako basiru mbu simanyi olaga byokoze byokoledde Obuganda olaga kizimbe bwe waliwo ekizimbe waliona byeyo eggwanga erikulaakulana kizimbe abaganda basula njala abaganda bafa bali makomera babasiba Olivia Lutaya balutaya bali makomera gwe n'omulaba ng'olina kuwaana kizimbe nakuwaana Museveni wamu gundi.